أنتم مسلمون. أما تندق الله تبارك وتعالى تمسب أي الله السيب ينجر نيمرين بكن نبي محمد صلى الله عليه وسلم أروفا نمانزرا كوكوتي رومو يوغوانجي نموي وكبيرا تتيا الله تبارك وتعالى era nemba kubiriza okubeera nga mukuuma obusiraamu bwammwe okutuusiza ddala Allah lw'anaakola atya lw'anaakujjulula lw'anaanzijjulula okwekuumira ku busiraamu bwo n'obwange nga Allah tabaraka wa ta'ala we yatukubiriza n'atugamba wala tamutunna illa wa antum مسلمون تي الله تكتوسا نغاكو كفا وكجاكو نغوري موابو أبا سلامو أبا جيمرو ككدا ماتيكا غا الله تبارك وتعالى كوانجي جو چانغونيو چانغونيو كمانا دامو ينا وكوانغا ريرامو برامو نغاماني مسلامو na wangalira era ku busiraamu bwe ebbanga Allah lyamugeredde okola atya okubuwangaliramu naye Allah n'atuusa akaseera kamujjululyamu n'amujjulula oba n'amutta ng'akoze atya ng'avudde mu busiraamu era n'ekyennyume kyakyo kyennyini omuntu asobola okuwangaala omuntu asobola okuwangaala nga gw'obadde omanyi nti mukambwe nnyo eri obusiraamu nga muzibu nnyo eri obusiraamu Allah n'akola atya n'amujjulula ng'alimu abo abaki abasiraamu haditha emanyikiddwa nti omuntu yenna omuntu mazmu omuddu yenna la ya'mal bi'amal ahli aljanna ti omuntu asobola okukola emirimu ng'emirimu gyakola emirimu egyo olaba wallahi masha allah gy'abantu baki bamujjana omuntu n'akola emirimu ng'olaba masha allah emirimu gyaki gyamujjana era nga buli omu amwesiimisa buli omu agamba masha allah omusiraamu oyo allah yakola atya yamuwa siwe guli nga sigida nene nnyo ejjudde ejula kujjula kyenyi kyonna ng'engoye ze masha allah taziri nnyamu ng'ekirevu masha allah kinene kizibu naye laba allah bwamuwandiikako okugenda muki n'akola atya fayamal biamal ahali naari n'akola omulimu gw'abantu b'omuliro n'akola omulimu gw'abantu b'omuliro era n'aguyingira categories omuntu awangadde nga masha allah aliko atharu z'obusiraamu aliko atharu za sunna obuufu bwa sunna naye allah nga yamuwandiikako nti agenda kolaki oyinza okuwangaala nga masha allah allah n'akuleetera okugeza n'aleeta obulwadde abakuli okumpi ne baleeta ebirowoozo nti ad abasawo bakebedde obulwadde bwonna bukoze butya buganye obulwadde bubuze lwaki tetugezaako ewa gundi gundi yagendayo n'akola atya n'atereera laba sheitaani weekuzanyirako neekuzanyirako paka wokkiriza n'okola otya n'ogenda
n'ogatta ku Allah ate ng'okimanyi bulungi ti inna Allah mazma Allah la yaghfir tasonyiwa man yushraka bi yenna amugattako ekintu ekirala Allah tamusonyiwa. Laba wofundikira obulamu bwo ng'olimu abo abakoze eki abali mu shiriki n'oyingira omuliro. Era mu hadithi eyo yennyini Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agamba era omuddu la ya'mal bi'amal ahli an-nar fima yabdu an-nas ku bantu bye bakola ki bye baraba nti wallahi omuntu oyo waki wa muliro. Laba Allah wamuletera hidaya n'asiramuka n'awangalayo mwetemubawulirangako n'awangalayo omwaka oba ebiri oba myezi n'asiramuka obusiraamu n'abwagala nnyo n'abukolerako n'abusoma mu mwaka gumu Allah n'akola atya n'amutwala nga maadhalika ebbanga lyonna abadde awangalira ku ki ku shiriki kukugatta ku Allah na kintu ki kirala. Kati Allahu tabaraka wa ta'ala bw'atugamba ya ayyuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ittaqullaha mukole mutya mutye Allah haqqa tuqatihi mu butuufu bwaki bw'okumutya. N'ateekako sharut n'agamba wala tamutunna nuuni eggumiza ekukakasa ensonga gye bagamba nti ki nkulu wala tamutunna okufa tekukutuukangako tofanga okujjako ng'oli muki mu basiraamu. Tugenda mu mikolo gyaffe egyaki ejahijja barakallahu fiikum era buli omu gye yeesunga buli omu ali wano akola atya ayeesunga era agamba olunaku lukola lutya lutuuka ddi buli omu akola atya yeesunga naye gye weesunga okgenda waliyo obukwakkulizo bwayo fuba okulaba ng'okuuma obukwakkulizo bwa gy'olaga mukkirize nkoone ku ta'awun. Tugenze mu mikolo tugenze bangi mulimu abasajja abakulu mulimu abavubuka mulimu abakyala naye buli muntu yeetaaga atta'awun okukola kutya okuyambagana buli muntu yeetaaga okuyamba munne si tekikoma ku bano boogenze nabo kuba ogenda kusinkana ki abalala naye bisharuti otaawana nabo nga tobuusa ensalosalo zaki za Allahu tabaraka wa ta'ala teri environment oba teri wantu webawangalira okujjako nga buli muntu yeetaagaani munne oba buli muntu yeetaaga omusaada oba obuyambi okuva ewaani ewa munne obuyambi obwo busobola okuba nga buyambi bwa ssente busobola okuba nga buyambi bw'amaanyi busobola okuba obuyambi bulala bwa kumugayidinga buli muntu akola atya abwetaaga atta'awunu okuyambagana mu nsonga zonna zetugendamu ezaki ez'emikolo gya hijja.
Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba wataawanu. Ero genda kusanganga attaawan, attaawunu, okuyambagana nga kuteekuluddwa mu emiteeka emeka ebiri. Okuyambagana nga kuteekuluddwa mu kwateekuluddwa mu emiteeka emeka ebiri. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Ogwo gwe muteeka ogukola ki? Ogusooka fitta'awun. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Muyambagane, mukwatagane kukutya Allah naki n'okukola obulungi. Okukola emirimu eki emirungi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tugenda wa? Tugenda Makka, tugenda Madina. Attaawun, okuyambagana kubere kutakuwa kukutya Allah nga kwetoloredde kuzingiddwako olukomera lwa takuwa walbir. Kutya Allah na kukola mirimu ki mirungi. Oyinza imma oyinza emirimu egyo emirungi ng'ogikola ng'oyamba ku munno mu ngeri yonna. Tugambye tosobola kuwangaala nga weetengeredde bw'otya bw'omu nga buli kimu okakasanze nkyemalira. Taliiyo simulabanga nayo. Ng'omuntu agamba nze ne, buli kimu nkyemalira neetengeredde ki bw'omu, taliiyo oyo. Wabula oyina okubanga okola otya ng'oyina we mukikwasaganya naye, oyina w'okola otya w'oyambibwako mu ngeri emu oba endala. Bagambye wala taawanu ala alithmi waludwan. Temugezaako ne muyambagana mu kukola emirimu ki emibi. Waludwan n'okulumbagana. Kukola mirimu togeza n'oyambagana ne munno muhijja ng'omutwala wa kukukola mulimu gw'omanyi nti si mutuufu. Alihiba tuwaza ntravu ekubuulira omulimu ki ti guno omulimu mutuufu, guno omulimu muki mukyamu. Neekulagirira omukyamu ogubuukamu otya n'omutuufu okola ki ogukola otya. Togezaako n'oyambagana nga naye okakasira ddala kino kyetuliko siki ng'okikolera mu bifo ebiki ebitukuvu. Si kituufu. Tategerekise Allah yali afundikira aya eno n'agamba wattaqullah. Mutyani Allahu tabaraka wa ta'ala, inna allaha shadidul iqab. Ebibonerezo bya Allah biki bikakali. Bikakali kwani? Kwalumbagana. Nakola ebyo Allah byatakola ki byatakulagira kukola. Tugambye ma hiya aqsamu ta'awun. Tugambye gyegiriwo emiteeko gy'okuyambagana. Tugambye omuteeko ogusooka attaawun ala albirri wattaqwa, kwe kuyambagana mu kugondera Allah n'okukola ebyo bye yakola ki bye yatulagira okubeera nga tukola. Era mu kuyambagana okwo mulimu kwetoloreramu attaawuni walmusaada ala kulli ma fihi khairin wa salah. Tuyambagana
kwebyo byonna byetumanyi nti birimu ki akarungi, birimu akarungi, wabula tetuyambagana byetumanyi nti birimu ki akabi. Wahadha matulubun shara'an, ekyo ekyo obusiraamu obusiraamu kye butwagaza, ekyo obusiraamu kye butwagaza, atta'awun ala albirri wattaqwa, okubeera nga tuyambagana tukwatagana kukutya Allahu tabaraka wa ta'ala, nekukola ki ne mukumugondera. Obuta okwewala obutasukka kkomo, obutabuuka nsalosalo zaani za Allah. Fuba okulaba ng'olimu olimu ki mu lugo, olugo mulumanyi olukomera, ng'oluli munda, nga Allah buli kye yagamba kitegeeza oli mu ki. Era bw'olubuukira bw'oluti kitegeeza oba ogenze mu Allah bye yakuziyiza okukola, kubanga Allah kubanga hadithi ya Nu'man Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yali atunnyonnyola n'atutegeeza olugo lwa Allah, omuntu abuuka olukomera lwe yagwa maharama Allah, yagwa mu ebyo Allah byeyakolaki byeyaziiza okubeera nga tubikola, gwe kasita obigwamu bw'oti nga bw'olaba olugo oba olukomera oba olubiri, buli kabaka aba n'oluki n'olubiri, era tomala galuyingira, basooka kukubuuza olagawa, oyina appointment, we wano zeewo otya, ne bakukebera. Katukebera, oyinza obba by'oyingira nabyo mulimu ki, mulimu ebikyamu, otuuse ku ki, buli kintu kirina olukomera. La yahima Allah, olukomera lwa Allahu tabaraka wa ta'ala, maharimuhu, byebyo byakola ki byeyaziiza Allah, yakugaana obwenzi, w'obigwirako bweti tegeeza olukomera okoze otya, olubuuse. Allah yagamba mukwatagane mukolagane, ala albirri wattaqwa, gw'okoze kyeki kyennyume, oyambaganye ala alithmi waludwani, obuuse olukomera lwani. Tugambye omuteeko Allah gwayagala era obusiraamu gwe bwateekawo, atta'awun ala albirri wattaqwa, kwe kuyambagana nga tuyambagana kukweyisa obulungi n'okutyani n'okutya Katonda. Omuteeko ogwokubiri, atta'awunu ala alithmi waludwan, okuyambagana mukukola eki, mukukola ebyonoono w'amazambi, waludwani n'okukola otya n'okulumbagana. Olumbaganyani n'olumbagana Allah byeyakola ki byeyakugaana okulumbagana n'obirumbagana. Wahadha ma talaba shar'u tajannubihi, ekyo amateeka g'obusiraamu kye gatwagaza okubeera nga tukola tutya tukyewala. Amateeka g'obusiraamu kye gatwagaza, omuteeko gwe gatwagala okubeera nga twewala gwe muteeko ogw'okubiri. Muteeko ki? Omuteeko ogw'okubeera nga olumbagana amateeka ga Allahu tabaraka wa ta'ala n'okola ebyo byatakola ki byatakulagira kubeera ng'okola otya ng'okola. Okuyambagana kuyina obulungi, era mukkirize tulabeyo hadithi emu eraga obulungi bw'omuntu akoze atya ayambye kumuki ku munne. Hadithi ya Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي غامبا من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه كنوتينجكان والله في عون العبد كنوتينج والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه حديث يفد وقرو نجتراغا كومونتو ينا نفسا كويرانغا كويوريدا كومونتو ايناتي اتشيزيبو mugenda kubasanga era temugenda mwewunya abazenga bagala nga babagala muki nga woraba we bali wana abasabaki akasente mujja basanga abetaavu nga ayagala kasente aina ekizibu aina abewuwe bayagala okolaki okuliisa kamere taina mugenda basanga tebiri wano wa Uganda naye manafaso oyo yenna awewulira okuwewula mukumanyi aya tugambe nti kuyanguiriza an mu'minin omukkiriza yenna kurubatan min kurabi dunia kubuzibu mubuzibu bwaki mubuzibu obuli wano ku dunia nafasa allahu anhu kurubatan min kurabi yaumi lqiyama ne allah agenda kumwanguiriza obuzibu kubuzibu bwaki bw'olunaku lw'enkomerero tulibumu ekyokubiri mu hadithi eyo waman yassara ala musirin ofunye omuntu azenga akaluubiriziddwa aina akanyigo oli naamukolaki naamuteerawo obwangu naamwanguyiriza oli azenga wallahi aina obwetaavu n'otaddamu kumubuuza bibuuzo nti ate kangeze nga wano wali wanajjanga aina obwetaavu akutuse ku lugendo ensonga gy'abagambye nti nkutuse kuki ku lugendo n'otooka n'omuzza mu kasonda weebati lugendo ki sooka otubuulire olaga wa wavudde wa kijja kitya okubanga sente zaakuweddeko ate n'ofundikira ng'okoze otya ng'omuwadde oba n'ofundikira ng'okoze otya ng'omumye omuntu bw'ajjanga alina obuzibu mwanguyirize era ogenda kisanga nga oyinza okubanga ekifo omanye ekifo okugeza mugenda tuuka eyo mulambule ebifo ebyenjawulo era obitegeere bulungi ng'osobola okwezzaayo oli najja n'akugamba omanyi ntwala oba ntwalaako ewa oba muli muharamu n'akugamba omanyi neerabidde omulyango gwe twayingiriddeko naye nsaba ontwale ku biyigo tokalubamu yadde mbw ate ate nze ŋŋenda kusanga baggaddewo muyambe allah agenda kukola atya naawe agenda kubeera ng'akola atya ng'akwanguyiriza oyo yenna akikola yassara allahu alaihi fi dduniya wal akhira allah kuno ku dduniya amwanguyiriza ebintu bya byanguya ne ku akhira n'akola atya ajja kubeera nga amwanguyiriza waman satara kino kibeere kikulu nnyo era mukuume mubeere nga mukuuma ennimi zammwe ku kintu kino kuba mugenda laba bingi ebimu twabibagambako kategerese okugeza baakubawa n'ekifaananyi kya ihiramu
asajja bakuru batuuka ekiseera Hiraami ne bazivaako. Kakutanze omulabye nti ye okoze ki, oyina kumubikirira kubanga newoona abamunoona amunyumya tebagendera kukola ki kumumanya, oyinza obba omulabye wena wekka n'oddayo mu woteeri n'okola otya n'obanyumiza, tewali bwetaavu era tebagenda mulaba. Kitegeeza gwe weetisse ki, weetisse ekizibu kye ekyokumwogerako n'otamubikkirira. Omuntu yenna abikkirira omuntu satarahu llahu fi dduniya walakhira, ne allah amubikkirira kuno ku dduniya ne kuki ne ku akhira. Hadithi neyongerayo netugamba wallahu fi auni labd, obukulu bw'okuyambagana wano wewali omuki, wewali ekinyusi. Wallahu fi auni labd mazima, allahu tabaraka wa taala ali wamu mu kuyamba omuddu. Makana labd fi auni akhihi, ebbanga lyamala nga ayamba ki munne, ebbanga lyonaamala e Makka oba e Madina oba e Uganda, okuyambagana kugenda tandikira wano. Ebbanga lyonaamala ng'oliwo mu kuyamba ku banno n'obanguyiriza n'obaweewulira ewali obuzito, Allah agenda kukola atya, ali naye mu ki, agenda kubeera nga akuyamba. Ebbanga lyomala ng'oyambye munno ne Allahu tabaraka wa taala agenda kubeera nga akola atya, nga naye akwanguyiriza akuyamba akumalirawo ensonga zonna eziyinza okubeera nga zikole ki zikkaluubiriza. Nga nfundikira ebigambo byange kuba bampadde eddakiika asatu. Mbakubiriza ku lugendo lwe tugendamu, ekisookera ddala okwenywereza ku kutya Allah, okwenywereza kutya Allah. Era okutyako Allah kuliwa kuli mu kifuba, teri akumanyi wabula gwakwemanyidde, gwamanyi okutyako okwitudde mu kifuba. Kuba nabbi we yali akulaza yalazaawa, yalaza kifuba kubanga gwe yeemanyidde kuno kungulu. Osobola okubeera kirala nga ne munda muli ki kirala, tebisobola kukwatagana. Era bw'obeera nga munda olina kirala ng'ebweru olaga kirala, kyegezeyo kae kamu ku bubonero bwaki bw'obunnanfuusi. Takuwa kutya Allah mu lugendo lwe tugendamu. Ekyokubiri, nakukola mirimu mirungi. Buli w'olaba akalimu akalungi fuba okulaba ng'okola otya, ng'okettanira, ng'okeeyunira. Buli ke wawulira ke Uganda nga kaali kakulemye, kakolerewa, kakolere mu lugendo lwo. Okugeza gwe kabuliya ne baadiya zaakulema, gamba ebbanga lye naamala mu Madina ne Makka teri kabuliya yadde baadiya egenda kunnema. Sisaalanga ku witiri, teri witiri egenda kumpitako. Sisaalanga ku dduha, teri dduha egenda kukola ki kumpitako. Karegeres takwa walbirri, mbagaliza olugendo lulungi. Nsaba Allah abamalire. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بشكم يا دوجيا كما بزا شيخ عبد الله من شيخ الجمعة شيخ الجمعة تعال.